weewaawo abalungi mbaniriza mukana kanyomero bagamba nti ensambu za munywanyiwo bwe zitakusuza njala zikuliisa obunyaala naye ku nsona lulimi ekyo nedda munnabusiro w'ensona lulimi era nsonze omanye ensona lulimi eno eringa ng'omuyonga gwa nnamuyenga gusuukirira na mu buli kibwezi ate era efaananako akakundugulu mwana wattu kasamukira n'atakomaze nze musisibosa Geoffrey munnabusiro nkonge ya muvule nantagwira kye yakimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya saava omwana w'abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwaalo kaluwoomya mu nsona lulimi ey'ekinini empomerenyere enyumira abantu okwetololwa Ssengendo Nnabulamu ng'era anaayuuya munnange akayuuyo oba kali ak'omunkulubagga okusuula oba okulindiggula entalaganda kunyweza miziiza talwawo bwe ntyo ngenda kusomesa kino ekigambo kyetugamba okusasula nga Ssuuna asasula abaziba. Kino ekisoko kitegeeza butasasula oba okulyaza amaanya. Abaziba bajja okukolera kabaka Ssuuna naye baamunyiiza baamutonera embwa. Omanyi eyo mu bwakabaka obweyo ekiziba embwa kaalinga kabonero ka mukwano, embwa kaalinga kabonero ka ssanyu. Kulaga ssanyu embwa ng'oyagala okulaga omuntu essanyu omuwambwa kabaka baamutonera embwa kabaka Ssuuna. Kintu kino kyamunyiiza ate kabaka w'ekiziba ye yaweereza kabaka Ssuuna embwa nga ekirabo nti amutonedde kubanga bbe waabwe bagamba buli ggwanga n'ebyalyo ekiziba eyo okutona embwa kabonero k'amaanyi naye kabaka Ssuuna yanyiigira abaziba era abamu ku baziba abaakola ku kibuga kya kabaka tebaasasulwa naye weewaava ekisoko nti gundi oyo asasulanga Ssuuna asasula abaziba ti abaziba kabaka Ssuuna ayogerwako okubiri teyabasasula bulungi. Waliwo nekyo tuyita okubwaga omuntu. Okubwaga omuntu nti abwaga munne uyo abwaga banne. Okubwaga omuntu bwe butamusasula kumulyaza amaanyi. Kankomekaawo kubanga ebigambo byo bingi tebiggwa obyeresa bweresa n'obisiibula omusota gwasiibula bwoya banna nange ensiibula